Mutuntu lya leero yali omubaka wa Kawempe South mu Paalamenti Mbaraka Mugati gwa Bata atuusiddwa ku kkooti enteo ekajjansa okuva ku poliisi ya CPS wano mu Kampala w'abadde akuumirwa oluvannyuma lw'okukwatibwa akakiiko akavunaanyizibwa ku kulwanyisa obulyake n'obukenuzi mu maka g'omukulembeze w'eggwanga akakulemberwa Brigadier General Henry Isoke. Mubaraka avunaaniddwa n'abantu abalala bana omubadde Kabuye Pade, Ssentebe w'ekyalo kya Bugu ekisangibwa mu Busaabala mu ggombolola y'e Makindye Ssaabagabo. Abalala kubaddeko Ssekitoleko Yisa, Nakafero Joweria, Buwembo Godfrey nga bonna batuuze mu ggombolola y'e Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti y'e Wakiso. Omuli w'amateeka mwayonoona omusiri gwa muwogo nga guno gwali gubalibwamu obukadde bw'ensimbi za Uganda obukadde butaano nga muwogo ono gwe mwayonoona wa Opio Janan. Bano mu kkooti babadde bayambibwako bannamateeka baabwe abakulembeddwamu Luyimbazi Nalukoola ate oludda lwa gavumenti lubadde lukiikiriddwa Sharoti kukkiriza. Abavunaanibwa kkooti basomedde emisango ena omuli okusaalimbwa, okwonoona ebintu mu bumenyi bw'amateeka n'okwekobaana, okuzza emisango ng'okusinziira ku ludda oluwaabi, bano n'abalala abatannakwatibwa wakati w'ennaku z'omwezi 26 omwezi oguwedde n'ennaku z'omwezi 3 omwezi no emutungo beekobaana ne bazza emisango gino bwe bayingira ku ttaka eryogerebwako mu bumenyi bw'amateeka ekikontana n'akawaayiro 32. Bano wabula emisango gyonna bagyegaanye era ng'omuwaabi wa gavumenti ategeezezza ng'okunoonyereza ku misango gino bwe kukyagendera ddala mu maaso n'asaba kkooti okumwongera akadde. Bannamateeka b'abavunaanibwa bagezezzaako okusabira abantu baabwe okweyimirirwa era bategeezezza ng'abantu baabwe bwe balina ebirwadde ebitali bimu wabula omulamuzi tabaga nyiza bwato n'abasaba okukomawo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno okusaba okweyimirirwa. Bano bagezezzaako okulaga obutali mumativu bwabwe wabula omulamuzi n'akalambira era Munyagwa ne banne ne basindikibwa ekigo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 12. Your Worship, kindly order that he be subjected to treatment while in custody, and again Your Worship, I would as well invite you to appreciate the fact that our clients' rights have been violated. Mu kwogerako ne bannamawulire Munyagwa agamba nti emisango egimuteekeddwako kyandibanga girimu ebyobufuzi. Banguza ettaka bayinako ekijja, bayinako emmere. Ne mbagamba basooke bajjeko emmere yaabwe mbawe balance. Balinguza bilioni emu ne miliyoni bibiri. Nembako milioni 310. Naye musoke mujeke mere ya mwetaka mbawe balance. Ne bagenda okujja ke mere ya bayina ke kijja ne mere ebadde yaabwe nga bali in possession. Ekine unyisa atenze omuntu amanya amateeka a bona fide purchaser for value without notice. Ye munnamateeka w'abavunaanibwa Nalukoola Luyimbazi mu kwogerako ne bannamuliira alaze obutali mu mativu n'engeri kkooti gy'ekuttemu omusango guno. Kyali kibaddeko enkaayana era enkaayana ezo ne zigonjoolwa abantu abaaguza honarebo ne bazuulibwa nga be batuufu ng'ate abo abagamba nti waabwe tebalinaawo kiraga nti baali babaddeko bannyiniwo kuba tebaleese empapula. Akaayanira ekyobugagga ajja n'empapula ezoolesa bwali nannyini kya bugagga ekyo. Kyannaku nnyo nti eyo y'embeera nti oyo ayina empapula ate yafubutulwa ate atasobola kuleeta mpapula.